Nyagadde mundabire ddala okuva ku mutwe ensanyufu nnyo okulaba nti ennyonyi eyitibwa Nfudu Airline finally ndowooza emaze n'etuuka. Naye tesimanyi oba mukyawa amanyi yali atusuubiza akakadde ka siringi bwe mba nga ntuse wano oba yakabawadde simanyi. Okay, njagala okusooka okwebaza baganda bange abamawulire, abantu mwenna kirabu gye ndowooza nti egendako ekemya Uganda, kirabu yange yeseeta, abawagizi bange mwenna, abawagizi b'omupiira, ab'enganda zange n'abalala mwenna, njagala okubeebaza mwebale nnyo olw'essanyu lino limundaze. Message okuviira ddala Entebbe okutuuka wano manyi emaze okutuuka eri abasajja abali mu Fufa House nti tewali agenda kutuziyiza kuyingira mu Fufa House. Era tulina okwebuuza ekibuuzo kimu nga sinaba kugenda mu maaso oba kwogera kintu kyonna. Lwaki omupiira gwa Uganda gwafa? Ebibuuzo bingi nnyo byosooka okubuuza oba byoyinza okubuuza, naye ekibuuzo ekisookera ddala nze kye ndowooza, lwaki omupiira gwa Uganda gwafa? Omupiira gwa Uganda, lwaki omupiira gwa Uganda gwafa mukama wange? Webale nnyo. Bw'oba ng'ojjukira bulungi omupiira gwa Uganda ogw'edda, bannayuganda abasinga obungi bagujjukira. Bannayuganda abateeka ku maapu omugenzi Philip Omondi, Jimmy Kirunda, omwana onzaalo eri waffe eri Ekalungu, Eddie Ssemwanga, John Latigo n'abalala bangi nnyo abateeka Uganda ku maapu. N'abaana abaana bayita mu mikono gyaffe nga tukyali bakulembeze mu Sports Club Villa, Paul Asule, omugenzi Majid Musisi, Sula Kato, Igenyi, Vubya n'abalala bonna abantu abasinga obungi tetwabadde mu kibuga wano. Nze kyenkulembeza akasujja omupiira gwafa mu Uganda olw'abantu abeerowoozaako bokka, olw'enteekateeka etali nnungamu, kubanga abakulembeze bangi babadde bajja mu Fufa House ne bafuga, gundi n'agenda n'akola ki. Njagala mbawe ekyokulabirako, mbadde nkyogera bulijjo, omuti wansi waliyo emirandira. Emirandira egyo the talents za Uganda. Siteemu eno mugiraba? Siteemu eno ye Fufa leadership, bwe bukulembeze bwa Fufa. Amatabi mugalaba, amatabi gano be ba delegates be bakiika mu assembly ya Fufa. Ebikoola bino be bantu. Kakati njagala okunnyonnyola mpola mpola, mujja kuntegeera, abanantegeera, naye mwena mujja kuntegeera kuba omuntu ali wano. Bw'obanga otambula nga sinaba kugenda nnyo mu kintu, bw'obanga otambula olinaayogera ekintu kyonna mugambe ffe tuli bawanguzi. That's it. Tuli bawanguzi. That's it. Toyogera kirala kirala. Kati ffe abasoma ku nkale kyatugamba nti bw'oba osibye omuti guno olina okufuuyira, olina okufuna eddagala chemicals n'ofuuyira omuti guno nga gukyali muto. Okitegeera? Kubanga bw'otafuuyira muti guno waliwo obuwuka obuyitira mu mirandira ne bugenda nga bulya. Oyinza okulaba nga kuzeeko ebibala bingi nnyo kuno, emicungwa n'ebirala, naye ng'olaba nti ekikuta kirungi, katugambe nti mucungwa, kati gwe n'olaba emicungwa egyo n'otwala wali mu katale nakasero, n'ogenda wali mu Owino n'otunda, naye ng'otunze mucungwa muvundu, oli bwakusala n'asanga ki? N'asanga nga omucungwa ogwo gwavunda.
ekisooka oluzinze market, ekyokubiri ofiiriza oli aguguze, ekyokusatu toliddayo kunona mucungwa guno oba toliddayo gunobako mucungwa. Kyegezaako okutegeeza ku nsonga eno nti singa kati nga Kasujja wazze mu buyinza tugambe omucungwa tugusimbye, okufuuyira kwe mbadde mpita okufuuyira kwe kutandika talents z'Abannayuganda nga bakyali bato. Buvunaanyizibwa bwani? Buvunaanyizibwa bwa FUFA House oba mukulembeze wa FUFA, pulezidenti wa FUFA yavunaanyizibwa ku nsonga eno ne baali nabo. Ensonga eri bweti nti singa omucungwa ogwo ogulagajjalira wesanga bwesanze nga ofiiriza Bannayuganda bangi, njagala twebuuze baganda bange mwenna bali wano, abantu bameka bomanyi ebyo gyoyitira nga basoma balina degrees, abalala ba lawyers, abalala ba engineers, naye nga bali ku luguudo. Okuva lwe nalangirira nti nesimbyewo ku bukulembeze bwa FUFA nfuna messages buli lunaku ezisukka 10, naye nga sikaabya amaziga. Abantu tebalina mirimu, so nga ate ekitone kyabwe oba ebitone byabwe bye balina bisobola okubajjayo. Uganda etudde ku bugagga bw'otamanyi ku mupiira gwa Uganda, naye ebintu ne bikomaawo, abantu ne batafaayo ku bulamu bwa bannaabwe. Bintu byogeddwa bingi. Kasujja mwavu talina ssente, Kasujja avuga kaapu, koze ekirala ki? Kasujja ajja kugira ku nfudu. Ate Kasujja atalina ssente, ate agula abazannyi ba Cranes ate ne babakuba. Kugamba emboozi yetulaba nti ekwatagana kibwe kiti. Abantu bangi nnyo bazaaliddwa nga banaku, n'eriwaffe mu Bulaaya kyetubeera. Njagala nko ekyokulabirako, ebyokulabirako nina bibiri, nina abantu babiri bemmanyi naye ng'omu nali musinkanyeko, kubanga abantu abasinga obungi bawagira omupiira naye ng'ate tebabuuzizza gundi oyo yatandika atya okusamba omupiira. Kyennyamiza okulaba nti omupiira ogwaffe ogwa wano oli tasobola nagwogerako n'akuba munne ekikonde kubanga asono babikubye. Kyandibadde kirungi n'akuba munne ekikonde nga Uganda Cranes babikubye, naye ng'ate bambi tusobola kubanenya kubanga ekiriwo tikigenda mu maaso, ekiriwo tikifuna. Abantu ababiri benjagala okubawa ekyokulabirako ku nsonga eno gyenjogeddeko ey'obwavu. Waliwo omuvubuka bamuyita Roberto Carlos, oba mumumanyi? Namusinkana. Roberto Carlos yazaalibwa nga musajja munaku kubanga abakadde be baafa nga alina emyaka 5 years n'afiirwa abakadde be bombi, naye yesanga bwesanzi ng'ali ku streets za San Paulo atunda watermelon. Ekisaawe natuukayo wennyini yatandikira okusambira omupiira, ne wabaawo amukwatako nga muto. Roberto Carlos bwe twogera afuna emitwalo gya pound 12 buli wiiki, bw'oba osobola kubisobola. Yensonga lwaki Kasujja azze mupiira gwa Uganda azze n'ekintu ekitawaanya bonna tebakitegeera, 5-point program. 5-point program yonna eri wano. Ekikwewuunyisa ne wekwata manifesto eno n'enjiwa FUFA n'enjiwawera bwere kuba kitwalidde emyaka 2 okudraftinga manifesto eno, emyaka 2. Abamawulire mukitwale mukimubuulire. Mwami Mulindwa ye yampa encouragement okwesimbawo kwa president. Najja wano mwaka 2005 najja wano Uganda Cranes mujjukira yali strugglinga.
yali egenda n'ejja ndowooza Africa Cup of Nations qualifying matches. Nengenda mu Fufa House n'entona n'ensacrificinga tiketi yange obukadde obusukka nga bw'omanyi obuva e Bulaaya. Waliwo n'abalala nga Michael Ezra, waliwo n'omuyimbi omulala mukwano gwaffe kimala muyita Ejet Kiale, wali ku Kampala Road atunda bya sports. Ne tutona n'entona n'enkwata mu nsawo yange n'entona ebintu ebikozesebwa nga ku mipiira n'ebirala. Mwali muliga ne mugamba niyinza okusoma n'owakole banno kina kye nali badde. Mwali muliga ne mugamba nti bw'otuba nga twagala omupiira gwa Uganda gugende mu maaso olina okwekwata ku mawanga ga Bulaaya. Amawanga ga Bulaaya onoogekwatako otya, olina okufuna connection n'abo abali Bulaaya. Ne muwa option ne mugamba kye tuba tukola zijja kuyamba ekisoboka. Bwe kiba nga kyetagisa okugulawo akawunti ya Fufa e Bulaaya nja kuyamba ekisoboka. Mwali mulindwa namukubira essimu mulundi ogwokubiri nga nvudde wano nankuba essimu mu matu. Oba mumpulira okuva lwe yankuba essimu mu matu ne mmanya nti kati omusajja ono tajja kukola nange. Tetulina okukola, tulina okwewaayo tulabe nga omupiira gwa Uganda ffe ffennyini waliwo okutta ekibuuzo ekyo. Lwaki Kasujja obupiira aguziza mu bantu n'atakutwala mu badelegates okusooka? Omupiira webale nnyo mumukubireko mu ngalo. Abantu be bazaala abaana abasamba omupiira, abantu be balaba omupiira, abantu be basasula ssente eziraba omupiira. Kati bw'oleka abantu n'otabateeka mu kintu kino ky'oba okola oba tekitegeera. Ebigambo bingi byogeddwa kino na kino, Fufa yogedde kino, Kasujja yogedde kino, naye nga tetuli wamu tetusobola kukola. Kyekyo lwaki obuwagizi bwaffe bweyongera mu maaso kubanga tulina abantu, tukola n'abantu. Embeera eri mu Fufa House kakati gwe nange tuyinza okukkiriziganya nti eyungula amaziga. Kiringa omuntu okujjanjaba omulwadde n'olaba mulwadde agenda naye gwe n'ogumya ali ku masannyalaze ajja kuwona naye akola ki? Olunamukulawo ku masannyalaze ng'afa. Njogera kino njogera kiri mbadde njagala kugamba mbayitiremu mu bintu nga bwe biri kubanga tugenda kubeera ffenna ebbanga ddene, ngenda kumala wano ebbanga ddene nga twogera ku nsonga zino ez'omupiira gwa Uganda. Tulina okuddayo okuzimba omupiira wansi. Kyekyo lwaki olaba nze sigenda kubeera ku Seta United yokka. So nga ate omupiira nga bwe nkugambye njogedde ku oyo omwana Roberto Carlos. Owokubiri bamuyita David Beckham. David Beckham ennaku ezo baamugula $198,000 za pound. Singa twalina ba David Beckham mukaaga wano sente mmeka ezandize mu ekonomi ya Uganda. David Beckham tatendekebwangako kooki yenna oli akikulimba. Kyekyo lwaki abazadde bennyini niye wana ebifaananyi ngenda kubibala. Muwala wange alina emyaka 4.5. Naye wanaaweereza emyaka 14 nga tutandise okulya ssente za tennis. Ngenda kusomesa seminars omuzadde amanyi obugagga obuli mu sports. Omwana awakere ku makya agenda asome okitegeera ave ku ssomero omutwale mu kasaawe. Gwe wennyini David Beckham kitaawe yagenda ku makya n'amugamba okomyewo tukirire mu kasaawe kuba ebisaawe ebisinga obungi biwumulirwamu buwumuliro eri e Bulaaya babiyita parks. Omupiira bagutomera bwe bati, bagusamba bwe bati, bagukola bwe bati. Weewereza emyaka ng'omwenda
nga Tottenham Hotspur etandise omutunuulira zetalents zenjogerako talents ngenda kutambula ekyenjojo ngenda kugenda ekamwenge ngenda kugenda enebbi ngenda buli wamu ntuukewo ng'ekigendererwa kyange nze nnumirwa kuba singa obuuza bannamawulire bannange bano abali wano nange ndimu amawulire nasomako amawulire nobabuuza nti olwaleero omupiira gwa Uganda gwetaaga muntu ki oyinza okufuna answers 14. Omupiira gwa Uganda gwagala omusajja omunene alina ssente agenda okutta ebisero by'ensimbi mulala nakugamba nti omupiira gwa Uganda gwetaaga omuntu ng'ayagala okukola ne banne nze Kasujja neŋŋamba nti omupiira gwa Uganda gwetaaga omuntu n'atuula n'asitalinga situation nga bweri Omupiireza nsingagga lwaki Bungereza nsingagga sebo lwaki Bungereza nsingagga lwaki Bungereza nsingagga baali babbi bagezi kubanga bajja wano nga naffe tusuubira kuzaalibwa ne batusuubula ne batutwala ewaabwe ne tubakolera free of charge ne tubazimbira ekonome yaabwe olya sebo ne tubazimbira ekonome yaabwe ne tubazimbira transporting system yesinga obunene mu nsi yonna ne tumala okubazimbira transporting system ne tubazimbira ebisaawe bingi nnyo ebiri mu Bungereza oyinza okusanga ekisaawe ky'omupiira nga ekye Norwich